bobo yagala ku expressing abusungu soko jeke enkofira eno gise wansi o expressing obusungu bo kwene enkofira tujambala kuchikirira mbeera y'abana Uganda jitugeza ko tereza tetegeza nze tetegeza kwe bobo yagala kuwemula soko je enkofira ku mutwe ogise bali obwemule kubanga abantu tebajja kutegeera mulamwa gwe tuliko bajja kulowooza tuli jasi bavubuka abanyivu abakozi b'enfujjo ate nga si bweki tyo bwe kiri tukuŋŋaana kuba tulina ebitunyiga ffenna awamu nyinza nokera ku makyanze n'enkunyiiza gwe edi mutwe oyinza okera ku makyanga tukyali mukwano gwange tekitegeeza nti ebizibu ebibadde bitunyiga biba biweddewo biba tebiweddewo so oba tuli ba mukwano oba tetuli ba mukwano oba tukiriziganya oba tetukiriziganya tulina okumanya nti Uganda nene okusinga ffenna naffe kitukakatako okwogera bye twogera nga bikiikirira abantu nga bikiikirira abavubuka bannaffe nga bikiikirira abaana abato be tuzaala nga bikiikirira n'abantu abakulu era nga njagala obbasaba nti bw'oba okyayirina obusungu bwo bw'oba oyina eyakunyiziza bw'oba oyina ensonga eri pasono togiteeka mu mulama okugezaako okutaasa abantu abasukka miliyoni 40 gwe byoyogera ku social media bikiikirira mulamu ogwo oba bifiisa mulamu ogwo kyebuuze ng'omuntu katugwe gy'oli okolerera mulamu ogutwala maaso oba guzza mabega social media yekuwa opportunity nokola headline gwe ng'omuntu tugikozeseza nnyonyonyo bannaffe bagikozeseza nnyonyonyonyonyo okusitula endowooza okumanyisa abantu naye ate era bannaffe bangi nnyo bagikozeseza bangi mu butamanya bangi mu kumanya okwe kennyini okulwanyisa omulamwa ate oguyinza obbataasa tweraba nnyo baganda bange nfuna nnyo omukisa n'ekyogerako naye neyuleruka nkyogereko ti people power si Bobi Wine no yekwe ye buli munnayuganda amanyi oba atamanyi nti alina obuyinza guno mulamwa guli gwesigamye ku nyingo nnamba emu ya constitution nti obuyinza buli mu bantu obuyinza bubwo kabali wano just ffe beesowoddeyo nze nga Kyagulanyi mumanyi kubanga neesowoddeyo bakumanyi kubanga weesowoddeyo naye n'abateesowoddeyo bangi nabo ba people power omulamwa bikutwala maaso oba bikusa amabega temukemebwa kulowooza nti people power ye Bobi Wine kuba ne Museveni bwayagala mulowooze yensonga lwaki baali baagala okunzitira mwaluwa balowooze nti ekirowoozo kya people power kiba kitukomye kiba tekikomye kuba tekiri ku nze biseera biri ebyabajjajjaffe bajjajjaffe baabakwatanga lwa mpaka obbatwala mawanga ge Bulaayi okubonaabona lunaku lwaleero ffe abavubuka n'abakyala abato tulwana nga tweteeka ku nnyonyi ne ku byomba balala bayitana wansi okulaba nga twewaŋŋangusa tuve mu nsi yaffe bangi nnyo okumala emyaka gyonna gyonna babadde nga bawaŋŋanguka nga fuluma Uganda baasirise temuddamu mmuwuliza nze kennyini bangi bemanyi ba artist bannange betwalinga nabo naye ng'embeera tebasobola gyemigumiikiriza gye baagenda gye baasirikira bannayuganda abaabulijjo gye baagenda gye baasirikira